Kuli muno. Lego sente kutanze. Madene kitwalo kino omukazi oli gwe madde nkulengezo oli owekitenje ekimyufu oli. Olinda konga tunagenda wala wali enkoko yange. Leka suko ebintu by'enkoko ebyo ino bivako. Anti enkoko yali yange. Oge kufuukidde ekitwalo mwendo girete bako mayali. Madirati jangu ono kaya lemede ku nkoko. Enkoko yali alowooza byuma mu kugenda bidde. Esebo enkoko yange wanima Babarita yatuwa enkoko. Mukazi wo Babarita yatuwa enkoko. Tugende mbona Babarita yawona enkoko. Nanganji mulete. Zali enkoko ziwuliriza zali enkoko bbiri n'ettooke limu. Ettooke abiri. N'atuusaako ettooke limu n'enkoko emu. Kitegeeza nti yali si wiiki namba. Friday, Saturday, Sunday ebeera wiiki namba. Ku basajja abali mu corona. Ate naawe wakolesa bigasuku. Enkoko ezo kyo giriza omusajja ennaku ttaano akolesa. Enkoko eri ekino yandibadde nze njiwa olunaku olwo kuba mmanyesiza enjala esibye enjala olunaku olwo. Anti yandiŋŋambye ebyagiriisiza n'embimuddiza ssente. Ate tewagirya. Sebo enkoko si kyuma. Naye ate tekitegeeza nti oli baali kutegesa mukazi we. N'adeeri awo nga mukyala wange amba Shuamani bagambye wali enkoko. Abane Shuamani okuli enkoko emu bwe ekisima. Akakoko ya tuli munyonyo n'abasajja abasalawo gaba amanda mu kifo kya kawunga. Mmere nnyingi yaliwo nebo basalawo gaba amanda. Kiko wuuyo musajja abagaba akawo amanda yakwataganye dda. Kiko kajambo boss. Omukulu waali ekyabagabisa amanda mu kifo kya kawunga. Kawunga mukono tani kome. Tenga mwagaba amanda. Amagali gamwe ba presenter abavu. Meba kinani. Nagenda owulira akasuku mu muwadde manda. Comedy mukuba comedy wange ku radio. Anedda sebo. Mukuba comedy wange ku TV muina kusasa omukuba. Tinalimba yamba buyambi nawe amanda nakwata emitwalo. Ne bagamba mwakwate. 12. Ne mwagamba nakwata emitwalo 12 gye mitwalo 2 mwezo. Bagamba mwakwata piece ya amanda. Kasuku yalina amanda gaffe. Alina amanda kubera kasuku. Ne kasuku ekikutwaza amanda gaffe osiba ogamba wano mbu bakulyako enkoko. Ekikuliisa amanda gaffe gonna n'ogatwala kyekyaki. Kasuku Madwadi ne Kiko bakuwa amanda gaffe galeete.